okumala kumpi sabiti namba waliwo akatambi akabadde kayitingana ku mutimbagano nga kakunga bannansi okusigala waka ku lunaku lw'okusatu kubanga ekigenda okubeera mu kibuga kya kufumba mutuku. Akatambi kano kaviiriddeko ab'ebyokwerinda bangi okuvaayo okulabula bannyiniko era ng'abakulu bo bateebereza nti eno nteekateeka y'ab'oludda oluvuganya okutaataaganya emirembe gy'eggwanga lino. We are not taking some of these threats lightly. We as members of the security forces will ensure that the population is not thrown into public into panic as they think. Olw'okubanga ne bannakibiina kinnupu bagwa ku ludda olwogerwako ebigambo by'ab'ebyokwerinda biringa ebitabawoomedde era ng'olwaleero bavuddeyo okubyanukula. Ssenkulu wa NUP Robert Kyagulanyi Sentamu ebigambo bino naye agamba nti yabiwuliridde ku bakungu mu gavumenti. Ebyo nno nze nasoose kulaba mukyala n'abakoba nga yabyogera. Owookubiri nazzeemu kulaba mwami Rokechi nga yabyogera. Abisambaze tikubanga yetabangako muntu wa buvuyo ng'abakulu bwe bagezaako okukimusibako. Ebyo poliisi byeyogera tusaba bannamawulire mugibuuze ennyonnyole eggwanga mu bujjuvu. Sijja gamba nti abantu kibi okwekalakaasa, nedda mu mateeka gaffe abantu baddembe okwekalakaasa, naddala bakola buli kye bakola nga bakikola mu mateeka. Ate buli kye tukola tukibabuulira bannange, tubayita bannamawulire kati twabayise nti tubagamba nti tugenze mu kkooti. Kati bino ebiyitingana era poliisi byesibyeko nti kakati NUP bagamba abantu temuva wammwe wagenda kubeerawo simanya olutalo naki. Okusookera ddala ffe tukkiriza nti poliisi n'amagye gavumenti be bapanzepanze bino ebintu era nga balina obusobozi obukikola. Olaba bakwata emmundu ne bagamba kakati ene emmundu ono bwe Kyagulanyi yali agirina. Kyagulanyi ayongedde okukakasa nti olunaku lw'enkya bigenda kukalira abakulu ku matama bw'akunze bannansi okukeera bagende balonda abakulembeze abalina okukubibwako akalulu ku olwo. Abakandideeti baffe bonna balina akabonero akamanvuuli, so mujja balabira ku kabonero ke banaaba nako akamanvuuli buli wamu. Neyo mbitundu ebiraa gye tutalina bakandideeti, mulonde bakandideeti ababakiikirira, bakandideeti basavant abakozi bamwe abatali babosi bamwe. Kyokka okulonda kw'enkya Kyagulanyi agamba nti tekutegeeza nti ebyava mu kulonda omukulembeze w'eggwanga banaalekayo ekyokubiwakanya era n'akinoganya nti omusango gwe baawaabye mu kkooti ejulirwamu balina obujulizi obulabwa nayo nk'okuguwuuta obuva. Ekkooti nayo eri ku kigezo mu maaso g'abannayuganda okulaga obeekolera bannayuganda obeesala amazima nabwenkanya oba ekolera mu M7. Sentamu era ategeezezza nti akoyina ab'ebyokwerinda abakyamutambulirako n'okugumba mu maka ge nga kati bano nabo wakubatwala mu mbuga z'amateeka ze zibaziramula nanti ekinene kigenda na kusingirwa enseenene zigenda navu. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.